Wa Mugani, Mugani. Bambi. Mugani ali bulungi. Baganda bange, omukyalo ono twamubalaze. Gwe twasanze ku luguudo era ne tugezaako okumuyamba. Mpaliriziddwa okuddayo okumunoonya era mufunye n'omwana we wuuno mufunye. Maama, onzijukidde naye? Onzijukidde? Kirungi. Wanziruseeko ne ngamba ye ate kati odduse buddusi. Nengo oli fine. Ogira mpola nti ndowoozi oli munkwata mpola kati mama tata w'abaana aliwa tata w'omwana aliwa tumanyi gyali kyannaku nnyo nti abasajja bateking advantage ey'obulamu bw'omwana ono ate ne bamufunisa embuto ne bamulekawo nga bw'omulaba nti etali nnyo nomo oba entegeera y'ensi eri awo nga ey'abantu abalala bonna nti bambi bakozesa omukisa ogwo namufunisa embuto namulekera abaana mugamba mutya baganda bange ensozi ze zitasisinkana naye mwannyinaze gwe nabalaga gwenasanga ku luguudo nga situdde omwana ono kakaky omwana ono lainako omusulwanga bulungi bwoti omutereezanga ensingo neteesulika maze ne mufuna ye mukama yangambye nti ddayo ononye omukyala oyo era omukyala wuuno mutuuseeko mufunye ndi naye nze mmulina mwannyinaze nolini sanyusa nnyo okulaba atisanyusa okukusa kakati njagala nkutwaleko nolini wasula mu nju era ogenda kwongera okumanya yaani ye yaani nolini akiwanusa obadde wafunye akafeni anolini ambi ndoza adde yefunye akafeni nga afunye akafeni yetetenkanya oba nange ntandikire wano nolini wano wasula bambi ono mwana onyeono mwana omulala onyeonabala bali bameka ba omulala afulumyemu bali bameka bano abato bo bali bameka esawa zino abato sayizi eno baliwo basatu ok ndowooza ffe tujja kwagala nnyo okukwata ku baana abato kati mwannyinaze ono ayina muganda we bambi muto we omulenzi gwabeera naye wano okumpi nti kati ye asula muno ne mwannyina ate asula sayidi wali bambi mwannyina yagezaako okumubeererawo n'abeererawo munne naye nga obimanyi embeera y'obulamu egaana embeera y'ensi egaana abakadde baabwe baafa dda bambi abakadde baava dda mu bulamu bw'ensi eno nga olwasigala babiri we bati yengeri y'okwerwanako kyokka bambi agezaako okulaba nga muprovidinga naye nga omanyi naye musajja wattu aba anoonya mmere ya leero kaafunye ati naye alina okwawulizaako famire kati najja yeesanga nti oluusi aba tasobola kuprovidinga enough to her kati maama ffe ab'ekirooto mission tugenda kukuyambako tujja kuba nga tukuyambayambako tukufunira kyetukufunidde ekitono kyona kye tunaba nga tusobodde baganda bange mbakubiriza abagoberera ekirooto mission bambi mujje mutuyambeko tulabe nga tulabirira omukyalo ono tulabe nga tumukwatirako tugende mu maaso okutereeza obulamu bwe bambi mwebale nnyo mwenna mwenna abalumirirwa abalaba ebintu byaffe ne mulumirirwa ensonga lwaki ndowooza mbagamba nti twetaaga care home ndowooza mukitegedde twetaaga care home era tuli mu fundraising kyonna ky'oba osobodde otufunira tufunire tuzimbe care home abantu bano gye tusobola okubateeka nti kati omukyalo n'omuteeka ku care home mumuwa endabirira ennungi n'abaana be mwamusobola omulabirira n'abaana be ne mumufunya n'ebyokukola ne mumakinga sure nti obwongo bwe mubukeepinga busy then she can even get back to normal kitegeera kubanga she's mentally ill she's mentally ill that's a problem kakati tumaze okuzuula w'abeera ekiddako ki olubeerera baganda bange mbakubiriza nti buli bwe tulaba abantu nga omukyalo ono tugikozese nga kyansi nti oyinza okuba omukyalo ono mukama mukatonda amukulaze
nga gwagenda okumuyamba chokate nawe ngo jjako yambibwa osumululwe nga waluwo ebyagana mu bulamu nenge ekikusibye kya kuyamba ku muntu ngolina omuntu golina okuyamba ate nawe omale osumululwe. So kati mukwano wano wetuli bano be bamukubana abaliwo isazi notegezeddwa akonti banalina abaana nga basatu omundu oza fulumi agenze kutambula bano babadde bakyebase ndoza bambi bakoowa nnyo naye nkati ti abantu bano tuba tulina kubabeererangawo bubeezi mama amanya akozi wanga byegwani yeggo enowerina enowerina yayogera mpola mpola nakamya nakamya kale enowerina kama akukume nze ngenda kuba nkomawo kitegeera ngenda kudda kangendeke ekireka nkomewo kitegeera kangenda ekireka kulotera ebintu nkomewo ono yali kereya ono ye kereya kereya muganda wange oliwa kereya munange kereya wa munne owuno wano kereya munne owuno okay. Esimu ajikuwa deblo. Yes, mikwano, etiloto mission. Omuchala ngayo mumulabye. Embeera ze nti muchala aina o ekikyamu ku bwongo. So yetaga okuyamba abaana abo beetaga okuyamba nga bwobalabye. Bwebatayambibwa bandifuka kagenderere. Ekisoka talina byakulya. N'essaawa zino ekifene ekyo kyaga kyabadde agenda okulya. Yakiriddeko ekiro ne kisulawo kyati kyabadde agenda okulya. Talina byakulya, talina gyabijja kuba nga takola, talina bamuwa. So ali mu bulamu bwe butyo, amukwatibwa ekisa yamuwa, amukwatibwa ekisa yamuwa. So tulina okumuddukirira. Laba abaana ekifaliso kye basulako kirabye, engeri y'abaana ekifaliso kye basulako. So baganda bange, nsaba tuyambe omukyalo ono. Bantu bangi mwankubirize, mwamakometi nze Rashid noonya omukyala, noonya omukyala, noonya omukyala, kati mufunye. Kati what is next? Tumuyambe. Ayina kyoyina omuguwa mutwalo obubaki, tumugulire ebintu, tubiteekaawo. Kuba kati banaayina ebintu bya Uganda byalinnye. Kaunga kukakuka sente ze kalimu, omuti gwa sabuni sente ze gulimu, gwili kukenda. Kati omukyala ngoye agenda kubyetusaako ddi? Engoye z'abaana, okulya kw'abaana. Baganda bange, bw'oba nga vidiyo eno w'ogiraba nekukwatako era nga olina omutima gwa humanity, nkusaba tusitukiremu tuyambe omukyalo. Ensonga lwaki tubasaba care home, lwaki tuli mu fundraising okuzimba care home, abantu wano tubateekemu, abantu wano tubateekemu. Kati ng'omukyalo ono abaana abo tuba tulina olukisa olubatwala mu care home singa tubadde nayo. Y'ensonga lwaki twagala okuzimba care home. Ennamba zizo wammanga 0752 73 81 77. Mumanya ga Mulinda Rashid n'ennamba endala 0770 36 35 47. Mukama ababeere naye mbadde njagala ate nyongere okubalaga omukyalo ono nga nkomyewo ate era okumukyalira omuleetera ku bintu bye tunaaba tusobodde okuleeta.